Amashaki tukwagala nnyo. Naddala nze, I don't know about Aida and Watson, but I love you so much. Happy birthday. We even feel like crying. Wamma kati bwe mutulabira essaawa zino olunaku olwaliro olunaku lwakubiri ennaku z'omwezi ziri 15 Novemba nabagamba guno omwezi gubaga aba celebrities bokka so simanyi naye olunaku lwaliro birthday ya mwana muwala Shakira Semakula olunaku lwaliro birthday ye yatuzunziza olunaku lulamba naye nga byonna byonna tubitadde emabbali twali tulina okubeera Semakula maama oli baby toyogera baby bitayogera naye baby atusobedde bafani bo beebuuza Semakula emyaka gyo giri emeka emyaka mpezezza emitenyo ng'emeka awo ninga myaka ejaba baby ogamba otya ndi bulungi oyotya CRUZ. happy birthday Thank you. baani abakuteekeddeteekedde yanda kibadde kitatera sitajjani bakiteeseteese batya era olunaku lubadde lutya ani gwosinza onyiigiramu bali wano bonna Mama Aida ALLANCRUZ. Watson tabaddeko Watson nkubya ku simu ye nga tagikwata osanga naye nandi munyiigidde naye abo bensinza onnyiigira nti bo at least bampulizaako ne batabako kye bayogera. kati mama yagambye Tubale tulina kutula ssente olwaleero kosi tubale tulina ssente ze tugenda osayininga olwaleero. mama bwe yagambye Era ze tubale tulina osayininga. ate Aida Ne Aida nga kwali ne Watson twali tulina diru gye tugenda osayininga. ab'omukwano Yes, nga temuliimu bino. olunaku olwaleero kati ye CRUZ omunyiigidde ku lwaki Kubanga ALLANCRUZ nakulabye essaawa mmeka? 6 Tezibadde 6 zibadde 4. bayidhayo zibadde nga Zibadde essaawa 4 ez'okumakya onziza mu bino wedda gamba ebintu byo nga tebikutuka sibitegeera. ALLANCRUZ ebintu byo tebikutuka byompitidde ofunye n'omukisa kubanga abula nkukyaye ALLANCRUZ. omanyi luno olunaku nalutegedde ng'olunaku lwakacya ate omukisa ne gunnyamba n'onkubira kati ne kinnyamba okuteekateeka obulungi Ng'oteeseteese bulungi ki? obwedda nkuvaako but anyway what does this day mean to you My God, it means a lot. I'm very, very happy. Wadde mubinsuddemu busuuzi, it is okay. Tujja guma tugende n'ekyo. kati gwe wano singa oba omuntu wagamba nti what are you celebrating this year ng'oweza emyaka gyo celebrating ki Come again? omuntu singa akubuuza nti guno omwaka buli omu aba ne byatuseko n'agamba guno omwaka I'm celebrating this guno omwaka I'm celebrating this go celebrating Celebrating a husband. wangi mama Ekyo kya mama. mama agambye mwa celebrating a husband Shakira mama wuli agambye o celebrating a husband wama Shakira tubuulire Mutunuzeemu kamera bamuwulire kyagamba mama. Mutunuzeemu kamera. First of all, she smile. Mutunuzeemu kamera. Mutunuzeemu kamera. Mama, atubuulire husband ki? mama wama husband ki wangi mama ogambye ani mama wama ogambye ki Kati babivuddeko bya Haji. naye sooka otubuulire
mama ategeeza ki mu bulamu bwo? Mama ategeeza kinene mu bulamu bwange. Mukwano gwo nnyo. Mama webale kubeererawo. Nkomawo nzija. Ko mama. Ategeeza ki? Ategeeza kinene nnyo. Singa oba wakudescribinga mama mu bigambo byonga gwe biva ku mutima oyinza mu describing nti ye muntu buli muntu aliye gwe yandyegombye okuba naye mu bulamu bwe. Yes. She's a true friend. Yep. Bane nange abatulaba akwagadde. Ng'akwagadde. Oyo mama nange mukwano gwange nnyo. Mama, toli mukwano gwange? Tujjeko mama. Tujjeko. Watson. Nule wa Mukyala Yasin. Mama tujjeko kamera. Tunuseri. Anti wadojijeko. No, do like this. Put the camera here. Natugambe kyobadde olina otugambe. Ekyaki? Totugambe olina genda tugambe. Ekyaki? Enkya ku makya. Tomorrow morning. Tomorrow morning. Tomorrow morning. Don't worry. I'll call you. Yes. Hi, Shaki. Ye kako kogenda mugamba. Jawo kamera zone. Amma Shaki. Jawo. Nawanisa n'ekipapula bwe kiriko ebigambo. Amma Shaki, tukwagala nnyo. Naddala nze, I don't know about Aida and Watson, but I love you so much. Happy birthday. We even feel like crying. Ebigambo mwagala nnyo. Okay, mwagala nnyo kubanga nanga njagala nnyo okuddiza omuntu anjagala. Yes. Mwagala nnyo akimanyi. Aha. Mama tusale omugambo. Tusale omugambo. Mama tusale omugambo. Mama tusale omugambo. Mama, Shaki are celebrating acho mwaka guno. Twafunye haji. Twafunye haji. Esaawa yonna tugenda bigula. Nze mama Watson nga tuwerekera mugole. Omugole ng'afuluma. Mama Watson yafuna haji? Mama tutwala Mecca. Yafuna haji ani? Haji Yasin. Ate namwogera ne mu interview. Wama Watson. Shakira oyinza mwogerako bigambo ki? Happy birthday, Shaki. I love you so much. We pray that this year comes with more blessings, more life. We pray for goodness and mercy to follow you for the rest of your life. You're such an amazing person. I feel like a good person, and thank you for loving us. Me, Mama, Aida, we love you too. Ekyo kirungi nnyo omukyala omufumbo ng'ono n'awaayo Mukyala Yasini. Oh, waayo obugambo mwami Yasini kuba kumye ng'onyirira. Tugenda bigula. Ennaku ezidda mu maaso tugenda bigula. Batwala Shaki ne Watson. Bahaji, eh? So abatulaba bannange saagala muntu watandika okutaataaganya mbu ate ALLANCRUZ mumanyi okunkubira mu ALLANCRUZ omuwala omweru gwe wa interviewinze akanamba nedda. Omwana ono mwana mufumbo ayinako agamba tetwagala taataaganya. Wama sekyo Watson? Kyekyo. Mwana muzadde
mwana muzadde mama muzadde ayina baby boy. Wow Watson kirungi nnyo ekyo. Waayo obugambo eri abawala abalungi abataagala kufumbirwa. Abawala abalungi katandikire ku Shaki wano. Abawala abalungi abali eyo nga temwagala kuzaalira basajja bannaye. Nga tandikire ku Shaki wange wano. Shaki twadde tusaba omwaka ogujja munnange otuzaalire ku mwana. Tukoyo okulinda. Sinnagiwezako 18 giri 15. Shaki bagambye zaala. Mwana emyaka 15 azaala. By the way, ebintu by'okuzaala tomala gava mu bbanga n'ozaala. Okitegeera ALLANCRUZ sigenda kuzaala mwana wange aboneebone. Naye Haji ssente weeri. Bwe naaba ssente weeri buli mwana alina obbaako n'ekyogera. What do you put on table? Kiki kyovaamu ekikuweesa omwana? Kiki kyovaamu ekikuweesa omwana wa munno? Shakira otandise okuwa abaana bawala abali eyo obutwa. Abawala abali eyo siina kata kwemba mbuuza lwaki. Ojja kwesanga nga gwe wakulira mu mbeera ya kinakunaku. Kati osuubira otya okuba ng'onoonya embeera ennungi? Mbuuza lwaki. Ojja kubeerawo nga gwe famire ye kagenda ofumbirwe yennaze gwe tugenda naye oba mulalu oba kinza famire yange tenteekako pressure. Kubanga omuntu gwe ndi naye bamumanyi era essaawa yonna. Oyina gw'oli naye? Naye amasheegeza mamata wa mawulire mafu. Tabana tuteekako ring. Kati ekyo tekinfula nti ndi official. Naye sente z'obadde okyaziridde. Ezaani. Gw'oli naye. Ate kati omanyi Aida oyo yaŋŋamba tayagala musajja mwavu. Omwavu amulabira eddala wala. Aida bwe yagamba mu interviews etusembye okukola. Wanji? Mama Aida mufumbo. Mufumbo kubanga yagamba. Tebana bamuteekako ring. Aida mufumbo alina n'omwana omulenzi. Aida. Mama Mama oyo w'ebintu byonna. Mama ogambye otya? Aida mufumbo alina n'omwana bamuyita Bubu. Aida ajja kunvuma. Alina n'omusajja wamwagala nnyo. Waba waliyo abali redda kubanga bafula abantu official. It is okay nawe osobola okwewandiisa. Tuli mativu. Tuli bamativu naye tetulina ring. Tebana tuteekako ring. Aida, are you okay? Are you searching? Aida, are you okay? Are you searching? Ku birthday ya munnaffe byonna byonna tubyogeredde. Watson, are you searching? Watson, you're not searching? Wow, no Watson, are you contented? Mama, are you searching? Mama, are you searching? Never in this life. I'm very, very okay. Mama, are you searching? No. I'm very okay. Wish your husband a happy birthday because tuli mwezi gwe. Birthday, oh no. Hey, Mama. Wish your husband a happy birthday. Happy birthday, honey. I love you so much, baby. Mwah. Yale mama. Omukwano gw'oyina nakomagula baguli ku bajjajjaffe. Ye. Shakira ame ebigambo ebisemba. Naddala eri bafaani babakwagala ennyo. Nga sinnagenda eri bafaani. Kasooke nneebaza abantu bano. Ngenda kwebaza mama. Beebale nnyo kwagala Semakula Shakira. Ngenda kwebaza Nalubega Aida Bukenya. Yeebale nnyo kwagala Semakula Shakira. Omanyi tekisangika omuntu okwagala Alani nga talina nnyo kyamaanyi bw'omuyita n'akusanga n'akwagala okitegeera oba nkyebaliza Katonda. Ngenda kwebaza Watson Grace. Watson Grace. Yes.
Mwebale sweet kunjagala. Mwebale kwagala Semakula Shakira. Nsaba Mukama Katonda abaddize era abawe ekisinga okuba ekirungi. Birthday ya Watson yaddi bambi. Wanji? Yagwada. Yes, sir. Yansoba nnyo. Naye mama akikuba nnyo. Oyogola ba muto nnyo bambi. Muto. Ngenda kwebaza bafaani bange bannange. Mwebale nnyo kwagala Semakula Shakira. Mwebale nnyo kunjagala bannange. Mwebale kunteekamu bwesigwa bwammwe. Singa kumanya mulinnya ki? Abantu bamanyi mu mannya mangi. Bamanyi mu mannya mangi. Mbuuza lwaki. Alan kyenkola nkitegeera ate nkimanyi nti buli kyentuulamu buli muntu akikola ki? Yes. Abantu bange ba appreciatinga. Okitegeera ne bazanya abantu bange ne bazanya fan bange abansupportinga bonna mu ngeri emu oba endala. You guys, oh my God. Simanyi ngeri gye nnyinza kubaddizaamu. Wabula okuleka basabira Katonda buli omu amuwe kyasinga okwagala. Yes. Tweyanziza tweyanze. Gwe nnaku kyaye gwe kikuluuzi gwe.